Nalabye ka video yate kulwao kansuke nkabazanyire audio wano. Bakampereza wano kumacha. Bakampereza wano kumacha. Naye ekyokulala nga sinaleeta ka video. Gundi abantu babera bubezi aido oba munako hayino video omuwala nga ayogera tukola dankubira kubye omuntu amulekamu kati omuwala agamba video kati twist eri mu bintu bino eribeeti mama omuwala mu video yagambye mbu Hajj yawala mpange ki ekitanda deka neyegata neki n'omuwala kati nalabye owaye ndi mukola nninda amuko nkubira omulundi gumo nninde mukwano neyanziza bannange kati agamba nti no oli Hajj yawala mpanga deka nakozesa omuki omwana muka video kano omwana agamba nti Hajj abadde nga amukwatirira amabeere kabina ne bamubuuza nti ate wansi eyo n'ozobiwulidde naye bamubuuza nti yali yegasseeko naawe omwana n'agamba nti nedda takolanga ki teyegattangako nange kati oyo mwana ono gwe bagamba mbu yoli eyo sitoori emu eya maama ndala eya oli waliwo nalabye ku Salt TV Mutebi yakyazizza omuwala agamba nti sister wono nga naye byayogera biki birala so kati tulina versions actually waliwo n'agamba nti muko mu makaago naye yavuddeyo n'ayogera nga ye agamba nti omukyalo ono eyayogedde aludde mu bintu by'okwagala oyiiya abasajja era mbu agoba bya bugagga mbu waliwo ekizimba awo kyayagala Hajj amuwe okitegedde naye ate waliwo audio nga Hajj agamba ayagala boogere nakawedde ng'agamba ndi eno banzigyemu shooti banzitamizza simanyi abasajja bakola ki Hajjat njagala ojje twogere one on one nze naawe bwe twali ki bwe twali Hajjat n'agamba kale nja kujja so it is still a very complicated story okunoonyereza kukyetaagira ddala okgenda mu maaso kuba buli sayidi gy'owulira erina bwino gwereeta akuleka nga otaddeko question mark eggulo nafunye amasimu nga mangi abantu nga baŋŋamba Kasuku omukyalo oyo byayogera bituufu nze nina obujulizi nze nina obujulizi simanze Hajj oyo mumanyi abo ne badda wali ne nfuna amasimu amalala Kasuku Hajj ye mutuufu naye bonna bonna tewali ayagala kulaga feesi ye tewali ayagala kuvaayo kuwogera kati pulobulemu gye nina sigenda kukolera ku hiyase bw'oba osobola okutunula mu kamera n'olumiriza nti omukyala kyayogera kituufu oba Hajj ye mutuufu nkusaba ojje tulyoke tutandike olunaku lw'enkya nina audios nyingi lwakuba ntukoledde wano sisobola zizannya
mera njagala nyonga musolo okubaira anti tuli mu studio wali bwempita kanone kajja bwempita kaline kajja nina audios nina ne videos olunaku lwenkya saa zijja kuba satu ezokumacha ngenda kubanza nye ebintu bino bwaba awayagala okuteka keddoboozi lye ngoli winning olabika mu kamera nkubira olunaku lwa leero enamba yange mujina okere wali ku studio ya fesawezi ntule wano otule wano otubulire version yo ya story yes kati abantu bengendo labula beba nababukira basimanya bitongole byabachala simanya nwanirira kino nwanirira kiri emirundi mingi muvude yo bukira stories ezo ne mwogere bikankana ngere gulobe nabagambye kadi twist yo ziraba zijja onaleta kino oli aleta kino onaleta kino wewale engalozo okuochebwa mutekewo ba investigator private investigators abana solo collaborating ne police byene berese munonyereze kuba problem je tuina mugwanga lino tuchamuka nabira baba nokumwala oli yanyono mwala yagama wa Pakistani bamukozesa yali oba wechi watu leyo ebisele we nali chakola ku red paper story yene tujikavadinga bulungi nyo aba Pakistani ne batunyonyola nti banayo mwala byayogera sibichi buli kimungo la story ye mu Pakistani eri consistent no mwala nga story ya lagerichi nga walo kaluphoro katini fenake twamisinga bali ba action aid abali wanokogondi ku wano NGO bajiita batya njajijukira nji bagambe ne bagamba nti bagenda kwatagana tuyimiridde musango tukoze NGO njera bidde benajijukira njaji bagamba nage twagenda okuddamu owulira ng'omuwala agamba bamutwala embalale eyo gye bamuleka mbo NGO tekyamufaako wadde twagenda okuddamu owulira nti aba Pakistani umusango bagugoba atengo bujulizi waliwo byagenda okwetoolola bebati nzali ntalo zaabwe awo internally story eyo okuva olwo buli wempulira ya rapinga sima yadda yagala kukola bati nsoka ne ninyamu ne nebuuza motive erichi kati motive luli gye byaggwera nga balaga nti omuwala abamukozesa baali ba rival babano bagalo baba bagobe baba experience bano batwale business zaabwe wali we baina bondi nga yali intention kati ne wano mweno case erije nabanyumirize ya sparka motive lyali ttaka nga bagala kubba ttaka lya musajja kati ne wano motive tulaba bagamba omukazi ayagala twala bizimbe byoli chester manyiko sijja kiremerako batifu omusango nagwonna bobotandika okugunoonyereza osoka kubuuza what is the motive what is the motive kasito establishing a motive era motive buli muntu abeera mu musango bamubuuza ahago mwayombako mwayinako kyeki bade kibagatta kati olina establishing anti bane kyali kibagatta ono yabagamba ayinawo miliyoni bibiri oli mukyala we kyeki bade kibagatta yaye omusajja yayenda n'azaala ebweru motive eriki omukazi yatia bano bayinzo twale ebintu nasakolingawo bwe batyo kati okunoonyereza ne kulyoka kutandikirawo so ebyo bitongole byonna kijja tuyambako abakyala abaagala olwanirira omukyala oyo ebitongole ebirwanirira ebyagala ovayo offering legal services na biki before you enter before you comment before you crucify either side omusajja oba omukazi musoke munoonyereze kyabuswavu nnyo tulina abantu baffe wano twali wano prime minister n'ayingira mu musango gw'omukazi omukazi yali alooni looni n'emulakira n'atandika ozanya kaadi y'obunaku prime minister n'ayingira mu musango twagenda omaliriza nga prime minister yeetondedde judiciary yajjaawo ne force simaye agenza awo ku kooti mumute mukole judiciary n'emugamba mukama wange ago simaanyigo
mukweka zaka za deno deri omusajja bamusibye bazize eno bakoze kino bakoze kiri nenga abantu engalo bazoche zadda okirache gamba so tukirize nze ne waddeyo ulira side zonna gwaina bwino side yo musajja ngoli willing okwogera nkubira appointment jikuwe encho je kukasuku live kumacha tutandika sawa 3 kitegeza saa 2 zikusangawo aina yo mchala nawe jangu. Of course, hao njagala nonye zako Ruth Kalibala Bwanika. Anyinyo nyone mbangambie. Na mkubideke simu zenga teziriko. Olina nyinyo nyona anti beyafuno mia simu yejebe kubila nori deputy mufti. Hama simu gajianga manji. Na agambe simu kanso kenji jeko. Deputy mufti tu izoma izanga tumueto onde de. Singachi na azuka ntio musajja wa wairiza muwairize. Ndabi iladaranga tuwamba dama kanzu. Tuge ndo kweto ndela deputy mufti. Ya datu gama msoke mbulijemu mgeende mpole vintu binombirabi elabie. Yeah, but for now, deputy mufti tuchakulia. Biwayo kende tetuwabi tegende. Kastobu na vayotia tuja kweto ndela deputy mufti. Sawe no soko tuleketu soketu kuwe vivyo. Tukuze mulaini mpola mpola. Otegereti sichi runji. Kuogere la mpola.